Kushamba Shape Up Uganda. Tuli mukulambule kwanga lya fe Uganda, nga butununya abalimi abenja ulo. Twagalo bajaguza nga tuba amagezi gebetaaga. Okusobola okufuna mu nnimiro zaabwe, nga bwe bategeera enkyukakyuka y'obudde. Twagala okubayamba okufuna amakungula amalungi n'okwongera ku nfuna yaabwe. Tugenda kulaba engeri abalimi baffe gye basobola okufuna mu kuwabulwa okuva mu bakugu baffe okukyusa ennimiro zaabwe zibawe amagoba. Nga bayiga mu ngeri ez'enjawulo. Mutwegatteko mu ngendo zino, mugabane naffe abalimi baffe biki bye bayitamu. Kushamba Shape Up Uganda! Tukwaniriza Kushamba Shape Up Uganda! Wikeno, tuli mu bitundu bya mambuka g'ekibuga ky'ejjinja ekisinga obunene mu Busoga ku kyalo Kiroba. Eno mu disitulikiti y'e Kamuli nga tuzze kusisinkana Naomi Namugombe. Naomi ne bbaawe balina emirimu egy'enjawulo mwe bajja ssente gye bakolera ku ttaka lyabwe eriweza yiika 4. Balina ente 6, embizi 25, embuzi 3, balima amatooke, kasooli, lumonde, balina n'emiti egy'enjawulo. Twagala kumanya emirimu gyabwe bwe gitambula n'okusoomoozebwa kwe basanga mu mulimu gw'obulimi. Katugende tusinka n'omulimi waffe. Weewa. Naomi alina abaana be 3, n'abawala 2 n'omulenzi omu. Nfumbirwa mwami muli agonja Steven. Era tuli bulungi, tuli basanyufu. Naye okutandika, twatandika na yiika 1. Ne tutandika n'ente 3 ne zitandika okuzaala. Ennyana ze zaazaalanga nga bwe zizaala ennume tuzitunda, bwe twatundanga nga twongerako okugula ettaka paka ku ekazaana. Katweyongere okutegeera Naomi. Oyogedde ku bintu bingi bingi by'okola wano, ente biki biki, okusoomoozebwa ki kw'osanga? Okusoomoozebwa kw'ensanga. Kati mu lusuku nfuna obuzibu bw'enkuyege okulya bye nkozesa okubikka. Kati waliwo ne obulwadde buno obukwata zino ente eziyonsa ebbanye zitewaanyizibwa. Banange, kati bino ebintu byonna byonna by'okola obikola nga bizinensi oba byakulya buli byawaka? Bino ebintu byonna bye nkola mbikola nga bizinensi. Nima kasooli, nemuliisa ente, nenfuna amata amangi, amatooke, n'entunda okuva ku mwaka ekutandika paka mwaka gwonna. So mbikola nga bizinensi. Ogambye ente z'amata. Yes. Ofuna lita z'amata mmeka? Nfuna lita za 2.8. Mu nte zonna? Nedda. Mu nte emu. Tekisoboka. Tekisoboka. Anti olaba kasooli gwe tulima, tumulima ne tumuliisa ente, ne tuwongerako ebyokuliisa ebirala. Kwe kufuna aga amata? 2.8. Yes. Jangu ozimbage. Kubanga zino ente. Wange gwe sigalawo, sigalawo. Kale. Katukomewo. Naomi agamba nti ente ze engeri gye zivaamu amata amangi zitawaanyizibwa nnyo obulwadde obuzikwata ku kibeere nga zikamwa. Tuli wano ne Michael Omol owa CKL agero tubuulira ekireeta obulwadde obwo n'engeri y'okubujjanjaba. Mukulu Michael, tulina ekizibu ekitawaanya mu kiyita mastitis. Kye ki? Kino kika kya ndwadde ekitera okutawaanya amabeere g'ente. Bwe kirumba ente ezo, amatente g'ebadde okuwa gakendeera. Endwadde neeva ku bujama. Bw'oba olina obuzibu n'okweyonja n'okwekuuma ng'oli muyonjo ku ffaamu yo, awo nno endwadde ya mastitis egenda kukulumbira ddala. Kati ggwe wano otera kulongoosa otya? Kati ffe wano okukozesa obwo obuntu bwe tukozesa okwozaawo, tubuteekamu mu wiiki omulundi gumu, zino enaku endala tukozesa amazzi. Ojja kwetaaga okozesa eddagala eritta obuwuka nnyo n'amaanyi nga bwe kisoboka. Buli lunaku longoosa ate otekewo eddagala lino. Kikulu nnyo kubanga obuwuka bweyongera okuzaala buli lunaku, kyokka ate ng'ente wano we zibeera nazo buli lunaku. Kati olwo kitegeeza olina okulongoosa n'obugoba mu ngeri ekyasinze okuba ey'amangu. Ekyo nkitegedde. Yes. Kati ate era obulwadde buno bwa mastitis bulabikako singa obeera nga ente togikamye bulungi mata kuggwamu. Kati ojja kwekanga ng'omuntu akama ente tagikama bulungi kumalamu mata ago, kati buli we gasigalamu
galeta obuuka ne bubeera nga buli ku mabeere okwo. Noolwekyo kyetaaga okuba nti bw'oba okama ente gikamire ddala amata gonna gaggweemu. Kubanga buli lw'okama ente eno amata ne gaggwamu, obuuka buno tebulina mwaganya gwa kubeera nga bweyongera okukola ki? Okuzaala. Kati ate ensonga endala, waliwo kubanga bw'oba okama ente eno efuna engeri y'otubwa oba amabwa. Kati kyekyo lwaki ate nkukubiriza okuba nti okozesa kye bayita ekizigo ky'oyinza otteekako ku mabeere n'olyoka okama ente. Kati nkukubiriza okozese ekizigo kya CKL ekiyina ekirungo kya lanolin. Kiziyiza obuwuka obubeera ku mabeere g'ente ng'ogikama. N'oba nga weewaza ekirwadde kya mastitis, era kyanguyira n'omuntu akama ente okubeera ng'akama bulungi, ate era n'okulongoosa amabeere g'ente kikulu. Simanyi oba ogoozaako nga tonnaba ne ng'omaze okukama ente. Ebibeere by'ente tubinaazaako n'amazzi agabugumamukko n'engalo, tunaazaako n'engalo nga tugenda okukama. Kati amazzi gokka tegamala kujjawo buwuka obwo, okitegedde? Kati ankukubiriza okozese ekirungo ekya mastrite. Mastrite kirungo kikozesebwa okulongoosa ebibeere by'ente. Kino okikozesa nga oirongoosa amabeere g'ente, era olina okukozesa kattawero. Era ng'okozesa ttawero, nkukubiriza okuba nti buli nte eyina kattawero akaayo. Kati ebyo byonna byoyogeddeko, wawe nsobola bisanga okutandika obikozesa? Kino bakiyita mastrite. Osobola okisanga wonna we batundira eddagala ly'ente. Bw'oba tosobodde kifuna, osobola ottukubira essimu ne tuba nga tukikutuusaako oba tukulagirire wawe kiri. Naye ate waliwo n'eddagala lye bayita kupaside erikozesebwa okulongoosa wansi wano ente we zibeera. Lwa nsonga obuwuka buno bubakitiriya buzaalira nnyo wano. Ngenda kuwayo akakodi akalala kamu akasobola okuyamba okwewala mastitis. Nga waakamala okukama ente, ky'olina okukola ziweerewo emmere. Teeka emmere we ziriira zitambulirewo zigende zirye. Lwaki nkugamba bwentyo? Bwe zigenda ne zeebaka wansi nga waakamala okuzikama, obutuli buno ku mabeere buba bukyali buggule. Kitegeeza obuwuka buba bugenda kuyingira. Kati olumala ozikama, nze mbadde nzireka ne ziwumulamu nga mmanyi nti nzi stress nze. Obutuli buno buba bukyali buggule. Kati ky'ogamba nina kuzireka nga ziyimiridde, nga zirya. Weetegerezenga obubonero buno. Okuzimba kw'ekibeere. Okukendera kw'amata agava mu nte mu ngeri etali ya bulijjo, n'oluusi amata okugiramu omusaayi. Obuyonjo kikulu nnyo. Bw'oba tonatandika kukama, ekibeere kiyonje bulungi nnyo. Tabula akajiiko kamu ak'eddagala eryoza ekibeere erimanyiddwa nga mastrite adawash mu liita nnya n'ekitundu ez'amazzi ag'ekibuguumirize. Siiga ebizigo ebimanyiddwa nga milking salve ku kibeere nga tonatandika kukama. Biyamba ekibeere okugonda n'okugoba obuwuka obuleeta endwadde. Okulima amatooke kikulu nnyo kubanga y'emmere esinga okulibwa mu East Africa, naddala mu Uganda. Olw'obwetaavu bw'amatooke obungi bwe buti, abalimi balina okusimba ensukusa ennamu ate nga nnyonjo basobole okufuna amagoba agategerekeka. Kye tuvudde tuleeta Charles atubuulire kye tulina okukola. Ng'omuntu ali mu business otunda nsukusa, ozitunda ddi? Ensukusa zino ntera zitunda mwezi gwa munaana. Ensonga lwaki nzitunda gwa munaana, tubeera ne sizoni bbiri ez'enkuba. Wano mu sizoni esooka okuva ogwokusatu paka ogw'omukaaga awo, enkuba eba nnyingi ate ebeeramu empewo. Kati nze olwo ntya okusima ebitooke byange mu bbanga eryo nga ntya nti enkuba weenejja egenda suula olusuku lwange lwonna. Ky'ova olaba nsima mu gw'omunaana nga sizoni ey'okubiri enaatera otandika, kuba tebeera nkuba, ebeeramu empewo ennyingi. Era nzisima mulundi gumu omwaka olw'okuba mba ntya enkuba okusuula ki ebitooke byange. Mukulu Charles, ono naawe kyayogedde eky'empewo oba omuyaga okirowoozaako ki? Ensonga nnyingi ezireetera embuyaga okusuula ebitooke. Ekisookera ddala, okozesa ki okusima ensukusa? Bw'oba okozesa nkumbi, enkumbi ngazi nnyo. Enkumbi bw'ebeera engazi, laba ogiraba eno ngazi, ebiseera ebisinga ensukusa ziba zikwataganye ku maama waazo. Kitegeeza bw'osima ensukusa ng'ogijja ku maama, waliwo omukisa muneno okwonoona emirandira egya maama oba ensukusa endala ebirizeeko awo.
abamu bafuna ne jambia ne bagitema ko guno muchi omutwe kinakwanga kitongo kinakwa chinkubanga amanyiga petuna gamalira kwaula omwana okuva kumama abaina kosa mama ngatina kumukosa atinga wino mujjako ekirala mulimo nebiuka waliwo buko obusiri kitwe nyo mu Luganda baba simayi babuitane methods buli emirandira nejikala so kitoke sigala chimiride olokuwa teli chitawanya kugwa ne amanyi bigajja obaga nkuba obo muyaga chikola ki chino ne kayovu naye bwa atera nyo kulia wakati wechitunde chiri wansi ne chiri wagul kati yali wakati kati yao so naye bwa kisanga nga chiride lidwa chikubye mu bituli chikola ki chigwa wansi kati Naomi nsuku sazi nzo bado tunda ozitunda nga ziri ku buwanvu ki oba bukuru ki ensuku sazi entunda sifa ku size ki kastanze ekitoke kibera ke nsuku seziwera nze nga nzikendeza ako nga ntunda ebya size sibimanyi ye twina ebika byensuku sa biri bisatu okusinga bobo jeko mama azala zine nsukusa kubako maiden so ono maiden nono maiden chechi ifula maiden ono musubina indagala enene kakati zino sold suckers ngabula baba zino eno neno kakati betuba tubude kwebyo tubayo no busukusa obuba bwakajja kati ngabula baba buno nabo tuita bu papers Bikuba kusimba, omuntu yali badde atwala nnyo sod saka oba kapipa. Lwaki kaba kalina amaanyi mangi era kasobola okukula kakwata mangu mu ttaka mu mbeera yonna. Kati oteesa otya ku nsukusa zino eziriko ennyingi? Bwe tuba tusigula ensukusa zino tulina kuba nti oyaba bayigendereza. Olina okumanya ekikulu bwe kivaawo kiriwo ekinaddako. Kakati senga mukusimba kubanga oyinza okusimba ekikunyumira okulaba nojjawo kino kiregeeza enkota eri bwona omala ogitemawo wajja kubeerawo ebbanga ddene lino okussa ate nalyo ettooke eddala kyoba tuba nnyo beegendereza nga tugenda okusigula ensukusa so tutunuulira ekikulu ekiddako n'ekidda ku kino akasigadde lekajja ebyakyo ebyako ensonga etuleetera okulongoosa ensukusa kwe kumanya ensukusa eno gye ngenda okuddamu okusimba awalala nnungi nnyonjo ensukusa ennamu obulungi bw'ogiggyako emirandira kirina kuba nga kiringa kyeruyeru kati emirandira eryo gye tujjako kijja kukula kityangalo kijjeeko emirandira egyo kibuuzo kirungi ekitooke kyewuunyisa bw'osimayo ekitooke n'okizza mu kinya ekirala egyo emirandira egigendeko gifa bufi tegiyongera kukula so tegiba na mugaso era we gufira mutaka awo kumpi nogo we gwali omulawe guva so obitemako butemi ne chikuwo chifananya okulaba ensukusa eno eriko ebituli tuli ebirumerume bikiba kya birumye kikye kya rumye so babera kayovu ero ja kulanga kuli kochi obituli tuli aye ensukusa ba oje wala okujisimba kubanga muba mwa majimu ndamu ekubye ki ebituli Tuchali kufamia Naomi. Tulabe bwalina okuziyiza n'okujjanjaba obulwadde obukwata ekibere ky'ente. Ne tulaba n'engeri y'okuyonja ensukusa n'okusimba olusuku olulungi. Naomi atunda ente era ky'ekimu ku bintu mwajja ssente naye okufunamu obulungi yeetaaga olulyo olulungi asobole okufuna amata amangi n'ente ezitatawanyizibwa ndwadde ezireetebwa enkwa. Michael Omol owa CKL agenda kutulaga bwe tusobola okufuna olulyo olulungi. Okukyusa olulyo kiba kya kulonda nte enaakuwa ente ezo ezijja mu maaso. Kati mulimu emitendera esatu egy'amaanyi.
mulimu okutunulira ente ng'ekuwa amata nga gwe siro litaddaawo oba ng'ekuwa ennyama nga gwe ky'otunuulidde nte ezikuwa ennyama y'ente gy'ogenda oba okutunda. Ekyokubiri, okukyusa olulyo ng'otunuulidde ebyobulamu. Oyinza okuba n'ente nga zirwalalwala, nga zifuna endwadde nga mastitis oba ente ezirwala ebigere. Kati olina okukyusaamu ng'otunuulidde ebyobulamu bw'ente. Kati tulina akatabo akalaga nnume ki gy'oyinza okwetaaga okwongera okutereeza mu lulyo lw'ente ezo. Ekyokulabirako omukyala Naomi olina ente erumbibwa ennyo ekirwadde kya mastitis. Kati akatabo kano kalimu ebyokulabirako kw'oyinza okulonda kikaaki ekinaakuyamba. Ojja kulaba ente kikaaki eyina obutafaali obulwanyisa endwadde, eriwo eyina omubiri. Bw'otunulamu byonna obiraba, era ffe ku CKL tuyina ekika kye bayita Girolando. Ekika kino kigumira embeera z'obudde zonna, era si kyangu nnyo kya kulumbibwa ndwadde, naddala ezo ezitera okutawaanya ffe abalunzi. Oyogedde ku ndwadde ezikutawaanya nga mastitis. Ekika kino ekya Girolando kisobola okugumiikiriza embeera ez'enjawulo, era si kyangu kya kulumbibwa ndwadde, kyokka ate nga kisobola okuba nga kikuwa amata, ate nga si kyangu kya kulumbibwa ndwadde zireetebwa nkwa. Kati olulyo olwo olulungi lw'ongambyeko ndufuna ntya okusobola oddufuna ku ffaamu wano? Ffe nga kampani tuguza abo abawaka ssente nga bakozesa empiso, era be balina olulyo olwo. Kati oyinza okukyusaamu ku lulyo ng'okozesa Girolando, ojja kulaba enjawulo. Ky'otegeeza nti bwe mba nkoze ekyo nsobola okufuna olulyo olulungi ku ffaamu yange? Bw'oba ng'onaakikola ekyo ng'okozesezza ente ezo ne Girolando, ojja funa ebitundu 5/5. Ekinaava mu nnume eya Girolando kijja kujja nga kiri ebitundu 5, kyokka ate n'ente eyo esigaza ebitundu 5. Kati olwo ennyana n'ejjanga erya 5/5. Kati olwo olulyo olw'ennyana esooka naye weetaaga ennyana buli mwaka. Kati okutuuka ku mutendera nga ennyana etuukiridde teriimu 5/5, kijjanga ku nnyana ey'omulundi ogw'okuna, kuba wano ey'okubiri biyinza okuba 7/5, n'ogenda ng'oyongerako paka lw'ofuna ennyana etali ntabike okusinziira ku kiki kyowatandika nakyo. Kye tugamba kye kino, tosobola kukyusa lulyo mulundi gumu na mpisa emu yokka, kigendera mitendera era kiwanvu mukko. Njagala mbeerenga omulimi asinga, n'ekirala njagala ffaamu ebeere nga nsobola osomesezaako abalunzi abalala ebintu eby'enjawulo bye tusobola okukola okuba nga tutambuza ffaamu zaffe. N'ekirala njagala ffaamu yange ebeere nga ebridingira abalala, ng'esobola ozzaaza endya ennungi abalala okujja okukola ki, okuzigula. Naomi alina abaana 3, asembayo wa myaka 4. Okuliisa abaana abato obulungi kikulu nnyo. Kyetuvudde tuleeta Rovinsi omukugu amuyigiriza emigaso gya lumonde omulongooseemu. Naomi, nkimanyi obadde olimanga lumonde, naye kikaaki ky'olima? Nze lumonde gwe nima ni muno owaffe, ndina ebya bulijjo ebyaffe. Kaakati Rovinsi, ndaba okoleesa lumonde, oleesa amalagala, byaki bino? Ono lumonde omulongoosebwamu alime ekiriisa ekisobozesa amaaso gaffe okulaba obulungi, kye tuyita kalokitiini. Ky'ogamba nti lumonde ono wanjawulo okwono owaffe owa bulijjo? Talinga ono owa bulijjo. Ono bw'olaba abala nnyo, era ono lumonde ono ali wa kipaapaali. Ono wa kipaapaali, simanyi wali omuwuliddeko. Simulabangako. Vitamin A yaleetera n'alabika wa kipaapaali bw'ati. Alimu okarotiini aleetera maaso gaffe okulaba obulungi. Era abaana abato bamwagala nnyo lwa kala yaago. Ndabika yaayo. Kati lumonde ono kipaapaali ayina kyagasa ffe ku bazadde ne ku baana. Lumonde ono mulungi nnyo ku bantu bonna, naye okusinga abaana abato n'abakyala ab'embuto era abayonsa. Kubanga babeera n'ekizibu eky'obutabeera ne vitamini A emala mu mibiri gyabwe. Ate esangibwa mwono olumonde wa kipaapaali. Eno vitamini A eyamba amaaso okulaba obulungi, eyamba okubeera n'olususu olulungi n'obutakaadiwa. Tewali kukaddiwa. Era etuyamba n'emibiri gyaffe okulwanyisa endwadde. Ate n'ekirala, abala nnyo ono abala 5/2
mu ikabiri nekitundu ono wolaba na support munana ono atwala emyezi ena atuka mangu chotegeza atuka mangu nono narrow spot 1 bitwala emyezi ena jokanga ntandika okulya ngotandika okulya erono narrow spot 1 ku myezi 3 omulimitaso bola kusula njala asanga mwe yokulya era lumondo ono awakanya nendwade za lumonde lumondo ono golaba awoma nnyo alimaka wowo bobango oli kumulya erono wokutoyo na support munana asobola okutwala emyezi munana munimiro ngolyangako piecemeal harvest ngatayononeka ekirungi kyoya atwala banga dene mutaka ngochalia nabo twino tandika okulima kuba enjala eno eruma abantu ono aba alwana ono ayangu amangu okujjako omufumba mu sepi kyekirala kyensobola omukolamu osobola kujjamu juice ekyokunywa mono oyo lumonde gola boy ate osobola kumufumba mu chapati ne mandazi kati lovisa lumondo ono tumusimba tutya ayinawe enjawulo okwoli owaffe owabulijjo oba byonna bifaanagana lumondo ono tumusimba mitemu okuva ku layini okutuuka ku layini endala era bw'obwanga oli kukozesa ebikata naye okuva ku kikata okutuuka ku kikata ekirala mitemu era ng'omulimi mita tugipima bwetuti ebeera futi 3 mitemu futi 3 kati n'olyoko oteekawo kino ekipimo n'osimbawo wano akati akalaga layini yaffe gyegenda okuyitira na wano kati mazo simba lumonde wangu nsobola mulabirira nti okusobola ofuna lumonde oyo gogambo olina okumulabirira bulungi mu ngeri nti tomulekera ssubi olina okumukola mangu nga bwe tusimbye leero mu mwezi ogusooka bwe guti obeera nga omaze kukola okukola okusooka ate mwezi ogwokubiri ng'ozako ettaka awo ogira ebiwuka bireme okulya lumondo ono mulongooseemu asobola okufumbibwa mu ngeri nnyingi nnyo ez'enjawulo osobola okumusaanika ng'emmere oba okumukubamu obuwunga n'olyako mpolampola bw'omala omufumbako osobola omutabula mu ŋŋano n'okolamu capati undetete abakyala bembadde njagala banaye mujje kaakati ŋŋenda bakolerayo akantu ŋŋenda bakolera capati ezivudde mu lumondo ono ow'ekipaapaali profesa ndako wali wali nkulage waaka gundi tomanyi kufumba ato nga tunulaolabe okukola capati za lumondo omulongooseemu weetaaga eŋŋano lumonde omufumbe ng'asaliddwasaliddwa mu butundu obutono ennyo butto n'amazzi agabuguma ekisooka teeka eŋŋano mu sseppiki mw'ogenda okukandira bw'omala osseemu lumonde omufumbe ng'asaliddwasaliddwa mu butundu obutono ennyo obitabule tonnyezaamu ku butto n'amazzi bwe kiba kyetaagisa era bwe twogerera capati empoomu ate nga zirimu ekiriisa ziwedde ng'olina ebyokulya bw'ebita ebijjudde vitamin a gwe n'ab'omu nju yo mujja kuba balamu era b'amaanyi teweerabira nti tukkuse
Ebyo yetusobodde okutuusaako ku Shamba Shape Up Uganda. Naye nga tetunagenda. Naomi alina obubaka eri abalimi bonna. Bwe tuba tulima ate nga tulunda, tulina okulaga obwagazi n'obumalirivu obwa bizinensi. N'ekirala okutwala obulimi n'obulunzi nga bizinensi. Thank you.